Kude kubade buwa chidede awamu ni nkubanga ni mbitundu ebi mwetobe semu nukubwa tuka okwe guru. Tukwaniza kumbera yovude okova muyinima ze Annet Nakimbugwe. Ekifana yechebe mbera yovude kusema zinga Afrika. Chiraga empeo zimuva buchika dio okuva kusegu yanja Pasifika awamu nezo ezva mbuchika kono. Nga chechivi deko omukubo gwenkuba okuva ntigucha akumi masekati agasema zinga Afrika. Omuli negwanga lya fe era nga kyekireetedewo embeera y'obudde eyekiddedde awamu n'enkuba gye tulabye nga mwetobeseemu n'okubwatuka okw'eggulu. Enkya ku makya amasekkati tusuubira enkuba nga mwetobeseemu n'okubwatuka okw'eggulu mu bitundu eby'ebulungudde ennyanja Nalubaale, Kampala, Masaka, Songate okuva e Mubende, Nakasongola awamu ne Luwero tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu. Mu buvanjuba tusuubira enkuba nga mwetobeseemu okubwatuka okw'eggulu ejjinja okutuukira ddala etoro ate ebitundu ebisigadde tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu. Mu buvanjuba yo tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu. Mu bukiika kkono nayo tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu. Mu biseera eby'olweggulo tusuubira enkuba nga nawo mwetobeseemu n'okubwatuka okw'eggulu mu masekkati ag'eggwanga lyaffe n'ebbugumu ly'empewo eyo erya waggulu okuba wakati wa centigrades 27 e Masaka, 28 e Kampala, 28 e Mubende ate e Nakasongola okutuuka ku 29. Mu buvanjuba tusuubira enkuba ebiwugiro esoroti olw'ebitundu ebisigaddeyo tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu n'ebbugumu ly'empewo eryaggulu okuba ku centigrades 29 ne 32 mu soroti ate mu bugwanjuba tusuubira enkuba okutonnya nga mwetobeseemu n'okubwatuka okw'eggulu n'ebbugumu ly'empewo eryaggulu okutuuka ku centigrades 27 Embarara, 3 Kasese na 28 e Masinda teyo e Kabale tusuubira temperature okutuuka ku centigrades 25 ate yo mu bukiika kono tusuubira enkuba ey'ebiwugiro mu Arua, Gulu ne Lira olw'ebitundu ebisigadde omuli Kitigumu ne Karamoja tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu n'ebbugumu ly'empewo eryaggulu okutuuka ku centigrades 3 mu Arua olw'ebitundu ebisigaddeyo tusuubira temperature okutuuka ku centigrades 32. Embeera y'obudde ey'ebunaayira omuli London wasuubirwayo omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu ne temperature okutuuka ku centigrades 13 ate Cairo wasuubirwayo omusana ne temperature okutuuka ku centigrades 18. Dubai nayo wasuubirwayo omusana ne temperature okutuuka ku centigrades 29 ate Nairobi omusana gusuubirwa okwaka nga bwe gukubaakubamu ne temperature okutuuka ku centigrades 28. Webali kubeera naffe akaseera kano tulindirire nate nkya akadde ke kamu weraba.